mwana ono tumwogerangako fresh kid naye waliwo ekikwatako nga omuzadde kati minisita honorable nakiwala kiyingi nga bwe wategedde eggulo ne mugataliiko wakirabye n'avaayo n'asaba omwana ono alekeraawo okuyimba kati eno ndoza debate nene eba yakizadde semateeka agamba ne international laws zonna child labor takkirizibwa kati waliwo embeera eyinza okusobera neosigala nga naawe ogyebuuza nga muntu nti ekyo nga tukitegedde naye omwana ono bwe yali tasoma n'ava eruweero yajja ali mu P1 n'atagisoma n'atandikira mu P2 ng'afunye akasente mu kuyimba omwana oyo yeetaagave mu kuyimba kakati anti mugamba nti amateeka mateeka anti tugambye nti waliwo ekintu ekiri necessary waliwo n'amateeka kyekigamba nti honorable nakiwala toyinza kugamba nti mutuufu kuba semateeka bwagamba omwana omuto takola naye omwana baba yali tasoma naffe tubuuza kibuuzo najja e Kampala nateeka okukola kasete kuba ekitono akirina najjamu akasete n'asoma nga bamuweerera maneja yamuweerera awo omwana oyo oyinza okugamba ave mu kusoma kyegae nti debate eno yakizadde anti kakati olusi sente zituziba amaaso amazima gali nti olusi aba tanaku maturinga bulungi kola ekyo kyakola kati ekikulu kiri nti soka olire nakiwala kyagamba kongera okumyomyola ekibonerezo ekiweebwa omuntu azannyira ku ddembe ly'omwana nga mwana ssennyonjo akozesebwa mu kuyimba ate ng'omwana tanaweza emyaka 18 teyeesalirawo nga bw'okawulira minisita yagamba nti omwana alekerawo oyimba kubanga tanaweza 18 teyeesalirawo bakozesa mukozese genda oyimbe ne bamufunamu sente honorable bw'agamba omwana oyo nga bwe gambye eno debate yakizadde yali tasoma maama we atunda buswiti mu bivulu bano bakyalo bategera alina akantu ke capital mutwalo nga gumu taata we asiga chutekisi kakati omwana ate yafuna kasente obasinga ng'akajja mu kuyimba manager ne bamuwerera kati googamba omwana oyo ave mu kuyimba etteeka versus necessity omwana oyo namusanze eggulo ku St. Agnes gy'asomera e Kawanda asoma P2 alina emyaka 7 bw'agamba wadde abantu balaba mukulumu nange namubuuzizaamu ebintu nabye omwana ono yandiba omukulumu okusukkako kakati n'asaba minisita mu kusooka kwa byonna amusonyiwe busonyiye kubanga akasente akajja ng'omwana wadde muto naye asoma era alina k'ategeramu kuba ayimba zanne entertainer muwulire ng'asaba minisita minisita nakiwala nkusaba wa byemyamba nze ndeka nyimbe kubanga n'okusoma nsoma nesinze wendera n'okuna sente ezinaberebeera nsoma ndikufiku somero byeribi balita sente aginasera muhana nsoma naye kusaba ndeke nyimbe kuba yetaaliye natandikira nga nyimba nyimba za fidiye olinaba yogiyimba nyimba za fidiye nange nentandika kati wava otya mu kyalo nali gye navaayo taata niya kale yampa maneja kati nentandika okukola kati gwe nkola naye mu kuyimba taata akola mulimu ki akola ki asiga chutex asiga chutex kuluddawa luweero ate maama akola mulimu ki maama yaliyeriye mukawanda wa kawanda essomero lyosomeramu liriwa erinnya lyeyo oba gyeriire gyeribeera kawanda kawanda era osula luddawa yansula nze mbayo wangi mbaye obayo anti muuziza gyosula obaayo kati minisita kikyomusaba ddala ddala kiddemu bulungi ati nga musaba ndeke nyimbe kuba n'okusoma nsoma byonna bikola mukyalo wavaayo soma kyakumeka P1 mwaka ki ogwo omwaka nali nga sigoberera bya myaka biki nali sibigoberera nga sibikola muyayemu omwana ono obanga abayimbi bwe babeera oba embeera gye yakuliramu maama baba atunda biri mu bivulu nono anyway embeera eyinza okubanga eri bwetyo embeera yamukuza yamukuza oyogedde bulungi naye ng'alabika asinga ku myaka 7 kale at least slightly small
Namubuzi zemi ya kaburu unji nga nze. Ndaka nsuse mkwana de mkwala mune nsobinga mwenta vinga. Nini nantereza kaburu unji nga mwana kwenye ntusoku zukuza. Guli mugezi nyo. Mwurilize. Ani ya kusasuri ya fees? Manager? Yeah. Hey, ye ya kuyamba nga tosoma. Katatimi nisanagama ntiovemu. Mwabiyo kusoma. Nga mwabiyo kuyimba. Ovemu biyo kuyimba. Guli mkulu. Tereza no mtu wako zensomi. Nzi kuzala na yeo ntereze zana mkuntereza o ine miyake mbe? Ine miyake musamu. Musamu? Yeah. Ah, neba gambo oli kakuru. Ako beddeko. Beddeko. Nesha vata adina manye? Omanyo mwaka gwa kuzala mu? Yabiyo tababi ngambe na sabi babu. Tababi babu kuzala. Mama oya ani amanya? Nama ta Madrin. Ani? Nama ta Madrin. Madrin. Ade tata? Paulo Edda. Mutabazi. Yeah. Ningo manyi bintu binji. Ekyebyo byabangamba ke tulishinga.